about where you come from. It's about the whole Uganda, as long as we all have the same mission and we are shooting for one goal. Owaza emyaka emeka? Emyaka 28. Bakuzaala mwaka ki? 17th July 1995. 1995? Jejo, 28. Simple physics and simple mathematics. Jejo. Ozza kwesimbawo abantu abasinga bali balowooza mbu nno byakusaaga mpaka wewagenda nojjayo eki nojjayo empaka oli okkiririza mu kibiina kya PPP singa bukya ne batakuwa kaadi osobola okusigala nga n'osigala ku mateeka oba ojja kujja nga nja kusigala era nja kutudde emabega w'oyo gwe bagiwadde tuguse kye tuliko oba nsonga emu yakukyusa singa wenga omuyimbi okujja okwesimbawo tekulina ngeri gyokutataaganyizaamu music w'okwenga kugenda kunnyongerako nnyo kyogamba Bobi bwe bamugaana okuyimba mwali mulekeddeawo mumanyi osubirayo okukola konsati yonna inshallah Nina Rose enayo waliwo omuyimbi omu yavuddeyo n'agamba mbu nno bannayuganda mwebereremu kyovulaba ebweru balonda ba president nga bayisuka emyaka 7 ng'alinga agamba abavubuka tebateekeddwa kulonderwa yabadde ku kampeni ezimu omu ku ba big 3 yavuddeyo n'agamba nti tetumulonda bavubuka kuba tebana kibagenda bayamba Bebe Cool n'agamba kyovulaba ebweru balonda ba myaka 7 plus ng'alinga akotogeramu abavubuka nze saagala kyogerako ekyo kuba sikkiriziganyangako n'ategeerayo bukyanga ntandika okuba Nina Rose manyi engoye zenyambala era ezingi zenfiitingamu kyobola sagana kukyogerako kinakuwaza okulaba nti ye yandibadde eddoboozi ate eri abavubuka bamuwagidde emyaka gyonna ate yagivoola naye ekituufu abavubuka bamanyi ekyokukola era nga njagala bakubira omulanga bino mubijjeemu big 3 kati bino kalulu kati bino by'abantu sagala tugatte wano bino by'abantu era njagala tubeere beegendereza na buli ndaala ku buli omu ajja nayogerako nafe okugamba mbu nno tokkiriziganyangako nantegeerayo bukyanga otandika kubeera Nina Rose otegeeza ki nga bw'okitegeddewo oba okitwale kuba kati okwategeera ogaana otya abavubuka okukola ekituufu kye balina okukola ate nga be bangi ate nga be bakuwagidde ebbanga lyonna mwenga omuyimbi Kamiliyoni yavuddeyo n'agamba tebakyalina ba big 3 balina ba big 3 Bebe Cool ne Kamiliyoni kati ba big 3 bakomye ekigambo kya ba big 3 mwenga omuyimbi okiraba otya nze sijja kulimba big 3 eyo sibitegeeranga era ntegeerako omuntu omu era gwe mulaba gwe ndimu era nze ndi muntu ali straight so ebyo bya big 3 byonna it's the creation of the social media hype and all that naye nze nzikiriza mu His Excellency Bobi Wine era nze gwenjagala okwogerako kuba bali tebankwatako era ne bwe nandibyaggedde ku sandyagadde nakwogerako sijja kulimba kuba saawa zino mwana saawa yakubeerera muganda fenna abatuwagifuuganga oli muvubuka ozze kwesimbawo waliwo ekikundi ekitambula comment kale social media buli muntu azze okwesimbawo nga buli omu abuuza lwaki abazze okwesimbawo naddala abayimbi balina abasajja oba balina abakyala abanaabayamba okukumiza kampayini eno nga naafaayo ku bantu because alina obuvunanyizibwa ewaka olina omusajja akuli emabega isebo tewali mukyala yena ayinza kuyimirira n'anywera nga talina yamuli emabega nze ate seetaaga musajja nyina ekibiina nyina emikwano ate nyina bannasembabwe ndinzaalwa yasembabwe so nze seetaaga kwogerera nnyo oba kubeereramu okuba in a relationship ng'oli mu leadership it's an additional advantage eri omuntu yenna aba yeesimbyewo kyekibuzo kye bakubuuza nti do you have I don't. You're not in a relationship? I don't want to say it on cameras. Okay. Chochina change kanchirekereze. Last time I did mwanguba mgonze manyiwe na. Katoina Bana lero no birthday ya Nina Rose. Abana. Wow, chaka wingi. Kale, bakulembeze baffe abaliwo bali basoko jeje. Ili bajiwa semugomba baberewo. Batwa kinenda. Ana chaka wingi. Sansenyo nokola wange ina onaba kulipokuzo nawe. Sala yange sikabadde one tusheffe ennaku eno. Kale ani abala?
Eba futsoja wali ogwe jangu. Bakibekweka. Bakibekweka. Abale tode keki ne mmera naguye. Happy birthday, Gianina. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Gianina. 1, 2, 3, 4, 5. Kunga chakula nkunga. Kunga chakula nkunga. Kunga nina rose kunga. Kunga ya kunga. Happy birthday to you. Webale nnyo okuyimirira for the struggle for the cause. Webale nnyo n'okwogera ku political prisoners. Ensonga eyo nkulu nnyo nnyo. Olunaku lwajjo tubaddeyo e Masaka ne tubalaba gye bali solid. Era babeebaza mwena mwenna owabanja. Naye kati tubasaba mwenna mulabire ku Comrade Nina Rose ono tugende mu maaso n'okubanja abantu baffe abali mu makomera ag'enjawulo. People power. Power. People power. NUP. Umutima gukonderera umutwe wo guhuba Tutandika butandisi Mwanguye mulete. Kasasiro bamutwala. Zahara. Naye nga badde bamenya. Za Kasasiro. Tabamenya. Obamenya. Okutumenya Kasasiro nawe atumenya mwitirivu ali eri nnyo. Lwaki mumuwaire bamutwala. Andi kati ase mumutwale. Lwaki buli kyadde alina kiwono Kasasiro. Kasasiro. Tulina ssente abamu. Tulina ssente zitwaza Kasasiro. Bw'abazza omukyala atuyambe atuyambe. Wuyo bamutwala. Soko gyombuuseeko. Oli Kajama Kasasiro akulemye osuulayo. Thank you.
mama kasasiro ababenya nnyo mulimu n'abakazi nga kasasiro bonna mubayoli neotambula kati Kaso sula Pati bomalizo tuwemwe oye mama Kampala atandikidokola ngataka bana gendayo kunga Kyagulanyi kunga kunga mama Kampala kunga NUP everywhere NUP lero luno lutalo ye mama lero luno lutalo ye mama Kagwena katengo lutalo ye mama lero luno lutalo ye mama kunga semba ule kunga kunga semba ule kunga mama Kampala kunga kunga mama Kampala kunga kunga pati manyombi kunga kunga mama Kampala kunga kunga nilolozikwe kunga kunga Kyagulanyi kunga kunga mukunzi NUP everywhere everywhere NUP lero luno mama the people power kunga semba ule kunga kunga semba ule kunga kunga mama Kampala kunga kunga mama Kampala kunga kunga tugobe unduma kunga kunga tugobe unduma kunga bino bya muweleza ttano kunga Chibati kunga kunga Chinatown kunga kunga Aksam kunga mwana okalo abasinga tebumutegera naye Aksam kunga mama Kampala kunga kunga mama Kampala kunga kunga Kampala wekawa kunga kunga Rosilina nata Uganda ni proper. People power people power our power NUP Tambo wakate
Sembabulu akankunda Nina abasinga bekumanyinga Nina Rose asazewo birthday agikurize wano mu kitundu kyaffe ekyakabaawo nga Zeremane MP ewa Kampala omukyala Zahara Maala Ssekibaala Luyiga Mama Kabina ng'ali wamu ne kansala Fatuma Nyombi. People power! People power! People power! People power! People power! Kunga Zahara kunga! Kunga Zahara kunga! Kunga Zahara kunga! Kunga Luwaga kunga! Kunga Mama Kampala kunga! Kunga Mama Kutunde kunga! Kunga Kalao kunga! Mudiri Sabakura Kunga. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Nina. Happy birthday to you. Gendo la soko gendo namba gendo la jao. Happy birthday dear Nina. Happy birthday dear Nina. Happy birthday dear Nina. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday dear Nina. Nana kanila kanyini. Karibu yako. Ina tuimbile muko. Vito, maembe. Madamu tuwe mono, madamu. Una mzee wangu. Mzee wangu mbaona. Yono. Mzee tula wana. Hata jambo tula wana tata. Ndebe yinu. Tula wana. Everywhere. NUP. Kunga Uganda kunga. Kunga Uganda kunga. Kunga Nina kunga. Kunga Zahara kunga. Kunga Rainy kunga. Kunga slide. Ogwewambe. Basebo ne banyabo tubaniriza mu constituency yange Empomu Bweti. Wano wetuli mu Rwanda South era nga twaniriza abakulembeze baffe wammanga asookera ddala Zahara Yulika banayisa musooke mukubire engalo ez'amaanyi. Twaniriza ekyana ekito ky'olwaleero kibebe ky'olunaku birthday gaalo kansubire endowooza ab'amazzi ensonga genda va mu lubaka
nga tukutobeza so olunaku lwa leero omukolo gwa kujaguza birthday ne Nina Rose era ng'asazeewo agijagulize mu Lubaga South Constituency era abeere ng'ajja mu ghettos ez'enjawulo ne Honorable Zahara okubanga baddiza ku bantu mpola mpola. Olwaleero tulina omwami wano wetuuse mu ghetto ezimu mu Lubaga nga Nina asazeewo ajje alabe omuntu kinoomu muntu ku muntu abeere nga celebratinga naye birthday. Ssebo w'ekitiibwa mukama waffe omukyalo ono bamuyita Nina Rose omukyala memba wa palamenti addako esemba era ndowooza Nina oba osazeewo okukuza amazaalibwa ago tulina genda gakuliza eri jangu gakulizeeko n'abantu ba wansi mu ghetto. People power, our power, NUP and everywhere. Olutalo nga luwedde tuliyambale engule, tuliyambale engule, tuliyambale engule. Olutalo nga luwedde tuliyambale engule, tulivimba mu Uganda empya. Nina Rose tukwagaliza amazaalibwa amalungi, tukwagaliza Mukama guno omutima gw'okosezza okujja okubanga oddiza abantu b'e Lubaga. Tusaba Mukama akuwe ky'osinga okwagala. Oba oyagala constituency agikuwe, oba oyagala baana mutwale ebiri abakuwe, oba oyagala omusajja omulungi nga nze amukuwe. Sonora ensonga neyaze Amina. Bikolwa kukkiriza onyaniriza nze nno nabeerako awo ku David Oti closing ewa pasita mumanyi era wano waka era ng'olunaku luno nandyagadde okuliryako n'abantu bano be munda banyambadde ku t-shirt naye baatuwandibwako so nange nensala magezi ng'era omwana w'omusota ne ngamba kanzije nzire we nakulira sobole okusanyuka nammwe era ntuuke ku myaka gino nenaazeeko ennaku kuba mazima ddala bandibaddewo naffe nange ne bakola ne balongoosa nange kuba manyi edi mutu obusobozi bw'alina n'okwagala kw'alina eri abantu naye mukkirize olunaku luno oluweereze Andre namonyigekawo microphone egenda kuddako giveeko abanupu tetwetaaga yakoze ku muzinalo bro gukoleko engeri gye guvuddeko nze kasita mumpeera maama akalulu ne pulezidenti wange ab'Essembabule ne mubagamba ne bandabira ddala leero mbadde saagala kifuula nnyo kya political because nze faayo nnyo ku muntu wa bulijjo sifaayo ku political differences era ng'amazaalibwa gange nsaba mwenna luno olunaku lubeera ekyakujjukira eri ffenna nti myaka giweze emeka alifa kawuya twekana nange nina otukuba twekana 28 omwakula mwenda nyembo asima wa amaziga yakunda abi munana ono tutobye naye endongo era parliament tugiyingira alhamdulillah alali lubega oye bagala makuyeno sana Alex, no mwana kutandikira kokola tubaletedde tweyongereyo tubasaba busalirambi fene tudde waggulu musebereke babega bino byammwe tugende basawo ne bannyabo tubaaniriza bannamawulire olunaku lwa leero ndi musanyufu okubanga waliwo activity ey'amaanyi ey'abakyala era ey'omukyalo w'amaanyi
nga activity eno yandibadde agikola mu miruka gye Essembabule, yalibadde agikolera ewuwe, yalibadde agikolera mu bifo byakabi, naye n'asalawo okubanga birthday ye Nina Rose agicelebratingira mu constituency ya Lubaga South. Olunaku lwa leero Nina yasazeewo mu kifo ky'okugenda celebrating birthday mu bifo ebyebbeeyi ku Java Suwa, yasazeewo gireeta mu ghetto, yasazeewo gireeta mu bantu ba wansi mu Lubaga South. So wano wenyini we tuli Lubaga nga omukolo gw'amaanyi gwa kucelebratinga mazaalibwa ga Nina. So ndi musanyufu nnyo okubanga yakoze decision eyo ey'amaanyi era nga twasazeewo tumwegatteko abantu ab'enjawulo. Wano wendi bampita Honorable Rain Omusoyisoyi MP to Lubaga n'omukyala Nakandi Winfred. Nakandi Winfred ne Nina yennyini birthday girl. So olunaku lwa leero ffe ebigambo bigenda beera bitini, ebisinga bigenda kubeera bya birthday girl. So munzikirize akazindaalo nkapasinga eri okujja nga mulina ebibuuzo kimu bibiri bye mumbuuza later akazindaalo nkapasinga eri birthday girl. Kansooke mbeebaze mwenna abatambudde nange kuva ku makya. Luno olunaku nze si lwange nzekka, bantu be mulaba bennyambadde bano nandyagadde era my wish is I wish they were here to celebrate with me, naye wish yange tesoboka. So neŋŋamba kansalewo ngende mu ghetto tutuukirire omuntu wa wansi, era nga njagala kwebaza abantu b'e Lubaga, njagala kwebaza Rain okwerekereza byonna ne mutwaniriza n'omukwano ogwa ddala, era ne tweyongera okulabisa nti si Ssembabule awali obubi wokka, so neeno tukyetaagira ddala eddoboozi ate nga ddene nga kumu. Njagala kwebaza abakyala abayimiridde nange olunaku lwa leero, mukyala Winnie werekereza byonna by'okoze, Maama Kampala weebale kubeerawo mu buli ngeri, tulongoosezza ffenna emyala. Nkwebaza nebaza ne ttiimu y'abawulire gyonna gye tutambudde nabo ne mwerekereza byonna mbeebaza, era my wish is Katonda atukuume ffenna nga tuli wamu mpaka we tulaba Uganda gye twagala era gye tuli mu kulwanirira. Mulina ebibuuzo? Yeeteeseteese obulungi okwakiikirira ng'omubaka omukyala wa disitulikiti ya Kampala. Weebale nnyo Honorable Nina okubeera ng'otwadde opportunity nga bannakampala okubeera ng'ojaguza amazaalibwa go wamu n'abakyala wamu n'abantu ba ghetto za Kampala, kubanga weesimbye Ssembabule, naye okubeera ng'olwaleero okimanyi nti bannayuganda abawagizi bo naye ate n'abakyala n'abaana abawala bawangalira mu bifo eby'enjawulo. Kino Honorable Nina kyakoze kitulaga nti wadde ebifo byetwagala okukiikirira biba byanjawulo, naye ate ebizibu bye tulina, ebizibu bye tufeesinga Kampala rather nga bannayuganda biri cross cutting, ffenna bitukwatako. Ate nno njagala kubategeeza nti gino emisaayi gino emigigi gye mulaba wano egikola ebintu bwe biti gye gigenda ate okuinfluencinga policy mu parliament, kubanga tetwagala kubeera nga buli kaseera tujjanga netubeera nga ffe tuyamba abantu ffe tugenda okugogola emyala ate nga system zirina okubeerawo ziteekeddwa okukola ebintu ebyo. Olw'ensonga eyo nsaba mbadde nsaba kati okuteguza birthday ya mukwano gwaffe Nina Rose, ono noona ne bagenda kukiikirira abakyala b'e Ssembabule nate tewalitunga bannakampala, kyokesiima ennyo tuleeseyo wano ensonga zaffe za kikyala n'ekirooke kubanga ate bwe ziba tezigonjoddwa bulungi kireeta emitawaana ng'okubeera nga toyinza kukola bulungi buli mutyo abanga omwana tayinza kusoma. Kati zino kaadi ziri bbiri ziriusable okagamba nga bw'okalaba wano okukozesa ebigambo n'olowooza zikola ebbanga ddene almost n'okoze emyaka esatu naye nga emabega wano Beeyongedde okwagala Nina Rose, beekweka mu butale bwabwe ne bamukwata vidiyo.
leero birthday yange kyenkoze bulungi tuli bakyala ate nga abantu beeyogedde okwagala Rain waliwo agamba agenda muwa ekitumbuwa kya bwereere oli eri emabega uno omusoyise yuuyo tambudde n'abakyala tuwe Kampala tosembera nnyo gezaako mpolampola kubanga tugaba ku pads tugabira ku bakyala pads mumanyi ebintu by'abakyala okugulagula pad okitegeete buli muntu ogenda ogula pad buli gule abafunidde pad ng'ogikozesa omwaka gumu n'ekitundu emu eyo emu oyozanjoze newesabika newesabukulula newesabika newesabukula kati awo tulaga biri tubaddeko ogula paadi kola otya osobola okuba ne paadi zezo biri zokutambuza omwana n'oyoza n'ozzaawo oyoza omwezi nokozesa eri tugezaako ogeza nga tulaba tufa ku kitiibwa ky'omukyala tuleme ate kubanga fe abasajja waliyo enteekateeka yonna gye musuubira okuba engeri gyojja mu buyinza tusiriwalira oyagala bakukolere nagwe muyigaawo oyagala basajja bakukolere olwegulo fena twesange ku thronzi fena we tugenda obeera wetubaye twesa tusale keeki tulye tunywe Kunga Uganda kunga. Kunga Semba mule kunga.